Ekiri eno muliro buliro ono Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine yabaleka mayiro 10 tebali musobola kubanga olugendo lwaliko yalutegeera yamanya ekitabo kyasomamu yamanya engeri gyalukamu ensonga eno kati nno gino Museveni ali mu kufeesa kubanga ejeri lyabadde asinga okwesiga mamma Kyagulanyi alimenyemenye bali eyo bavuluja katubira nnyo naye kibi nnyo okufuna tageti w'okubira mulabewo n'okola ki n'otunula ewalala kibi nnyo omulabe gw'olina osooka okwejjako kati kamiliyoni ne kafamire konna twetaaga tukeere batuuke ekiseera nga ne bwe bakola statement eyenkana etya tebakya making a sense ako kafamire kyetaaga tukakoleko emikolo bagenda otuuka nga ne bwe bakola statement efaanaganako etya bonna kuba temulimu mukategeera temulimu ategeera ngenza owulira palaso byayogera nabyo nansobera ne ngalengera abantu bonna tebategeera eyafa ndowooza oli eyafa ye yali omulamu mu bwongo naye bonna balinga abaliko ebibasumbuwa baatugumbula dda abantu kafamire taata mayanja yatuuka n'okudduka ewaka n'agawa waayi kanneesonyiwa amaka gano ng'ebyokoola bisusse maama asula alogoota n'alinga musezi nze mbabuulira ako kafamire okabuuzanga omuntu akamanyi ebyaddala n'alukutoolera n'alukujjira ku ntono nze nkubuulira ako kafamire keetaaga kwenaazaako tukeere tutuuke ekiseera nga ne bwe balikola statement efaanaganako etya tekakya makinga wadde sense munno ne bamukuba omusajja yagambye munno ne bamukuba kale newankubadde kale nti yeye kale bakuwalana nti yeye kale abantu bakulwanyisa nti ye naye munno ne bamukuba awonye kufa n'ojjayo statement mbonze nange ndi mu masasi ga ndongo really nga ne bw'ofiirwa ajja n'akungubaga n'atuula nammwe wadde akimanyi nti emitima gyammwe si gy'emituufu si gy'emirungi ako kafamire kazze katubuzaabuza ne mujja ne muwooza mbu Wizo yategeere nnyo Wizo ye mulamu ne Wizo yennyini naye mufu ne Wizo mufu gwe tunuulira engeri gy'ayisaamu abakazi omukazi kale katugambe yakunyiziza wamukubye yaakayi naye gwe n'omukuba enguli zonna ne zizimbazimba bwe ziti tokubye asooka tokubye waakubiri tokubye ako kafamire kafu maama wagerya waayiwayo ebbidde bw'ati naye afuuka kirala ogenda owulira ng'awetera mu kabakadaama naye maama lulala yawetera mu bakadaama kye baamukola emabegako awo nzijjukira maama yagenda n'awetera mu bakadaama bakadaama ne bazijjayo jjukira po bazambala bwambazi ne bajjayo ziri zikisasi kimu ne nkubuulira kano kafamire yessaawa eyokka ejjako kafamire bonna bukolaganye ne Museveni buli eryo bulya ssente zamuwi wa musolo we bujja we bwefuula mbu buli mu nomani zirandi mbu kubanga kakamiliyoni kayimba wayimba bikigasiya biki bye wayimba by'oyimba nga tosobola wadde bikola n'oyimba ku bayuda n'oyimba ku bennugu n'oyimba ku baaki ng'ate gwe nnyini byo byonna byonna ye gwe wannugu gwe yuda oli muli wankwe akasajja tekaagaliza ddala kayina abantu bangi nnyo be katugumbudde mu ndongo bangi nnyo era bwe kalaba ng'olinga akalekawo bakusiranya gwe tunuulira kye baakola kireva gye genda otunuulira olabe kye baakola kireva gye tuyina n'ebyafaayo bingi nnyo ebyaka akasajja kaali kaagala nakutta Kyagulanyi edda wethamani yataalusukka bino bya ddala era mu nvuvu mu mwegali bapapasidi tunuulira gye badda gwe n'obeerawo nga toyinayo mukwano gw'omukadde agamba nti anze nyimiridde ne kamiliyoni wange wadda nga waakabi obeera ne buno bupikkerere buno bujja ne bukusangula eminyira buno bwogenda okulya amabina ako kafamire kaatusala nze mbabuulira kaatusalira ddala melodi simanyi baani abaana bajja banyirira agenda okukavaako nga nkubuulira katugumbudde abantu kaagwa ku saha nga saha mu lunnyanja omanyi abalunnyanja abalunnyanja nabo tebakola ki nabo bagamba empewo z'abalunnyanja zeziriwa zino ezempuuna malungu baziyita batya ani ayina ku mpewo wano atunnyonnyole kaagenda ne kagwa ku saha nga ne saha mukumi waabyoto kati kagenda olaba saha akasimatukako akaddako waggulu kati ogunugu gukali wano tekaagala muntu kubeera waakabi kukasinga
kagendo laba tekacha aina muziki, tekacha aina chi, kagezeza ako keripe kwa abo kwa upcoming artist biga anye, katikala va, uchifosa hachari mche kaino bamu. Abantu bajja ate naku zinensi, techafa nyonyonyo kubichi vyoba wa, wabula chichi chori, gwenga gwe. Njiruli watu gumbula anga abantu bakala maji, no bata, watanga bakala maji. Abantu nebasigala nga bagamba atuyimbire nyimba. Atuyimbire nyimba kati chicho ina ne muziki tegukyaliwo. Oli wano tulekanira bulekanizi. Ensi yakufunira dechi jiko. Etabulamu we kuutamu kasupu. Ensi kuute kumalawo. Aku ka family cheta agane tukateera daleri. Ne butaddamu kujja waddo kutu okutusumbuwa nako wadde. Ne tukagobera wala nnyo nze nkubulira. Wala. Nituka goba, nituke jako, zimbabuli. Ako kafamile, chetanga kagobera wala nyo. Obusajja buine futwa. Omanyaba na bekatu gumbu daka kasajja. Mwana wachari vama nyira, abu wachari boye. Vama nyira, abu. Ateka timuganda watade obu video ye imbisa. Palaso. Ke imbisa bichi. Fetucha ya galebe vyo kutu. Fenako zino tulaba mitima. Tulaba neisa. Tuwako obuntu webu tuwebono nyobu lamo kubeira wonga buli. Buno bulamu kwa haliwa deburunji. Netu limu kubona hapo nalwa. Eh? Kagai kamafia. Kamafia. Oche wani chisako yukai ya vila angani bakamiyo niba paloso niba wizo. Neka tina tachabira nabu. Zenari nebu zara tachabira nabu. Anti yo muziki bali eriyo bato ina basinga evo inakubera wansi kubo we bakulabira kongo osumukamu gendo oboze radio bwabaje ali ucheka je bareko kale nayingande omomu nono tali tauliri nono tasose kulinda mateka gachi mateka gala ivu yange amateka gala ivu yange mala kusoma no bako necho yogera wanonze nze boss. Mwichi ulige. Mwino kungu atavulu unji. Mwino kugobele la mateka gomu kuru. Kasaja kati abana, kasaja kati umwana kari ukama nyiravani. Kabiseki so, kabali angama vina. Wekala vangango, ngoja gendo kaweyo. Ngoyo kama zikiriza. Walwane producer umujukira. Yafa. Yali producer chi. Yali producer chi? Gundi, dance kuma pesa. Webali nyo. Ojukira. Chari mwana wa mboyo, chari wa family na ya mboa. Tari muntu wa vayo na agama muno ni yako ze chitunga agama muntu. Elawe ya bata bagala. Ako ka family tu ino kera otu kejeko. Ono na yeta, ono na yari mubi wogana. Gwe ozeku gwe. Bana ye giti gwo singa bro. Chakavi. Kafami lako boy. Befula ba bad mind na e boy wetaka kulaba kuba bad mind mwana. Ketaka kakubanga tako kafala mwana. Ochegera. Nebaka tuzake ngato ne kamala ko mchi. Ne kabako ne je kamala ke. Obo bufala mwana. Befula nyo bwe chivi mwana. Buli wekabera nganga kaga lutege ke bibulu nga kabako ne beka kuba. Eh? Mwana chebali. Wali wagambye umaru talk about MPs motion. Tetugenda kuleka Museveni kutuvuga. Kino mukitegeere. Tetuleka Museveni kutuvuga. Luno lutalo fetu ino muvuga. Osegede. Olaye posti ya chitabani charge. Ebi byonna fetu biraba. Fetu tugenda leka Museveni kutuvuga. Fetu manyo obukodyo bwabwe. Eno otafire wajabu atukanga kanga. Weye fula mbwa yagala kukola ki? Mbwa yagala kuyekera mukamawe. Otafira atukanga kanga. Mbwa yagala kuyekera mukamawe. Eno sawa zino batulaga je parliament egenda kukola ki? Wali wakabadi awo. Museveni tugenda mmoja ko byebononye byo natujja biteleza. Obaba ononye constitution tujja jiteleza. Agenda kuvaako eyo suwa. Tetuliba nafu nnyo namwe. Mbu Eva buli chatuletera mbu tudao tukirekane tetuli balekanyi wano. Waliwo obubadi abo. Baagala obuyinza tubabawe.
Sure. Hmm. Kabadi. Wee, baga galobu inza tububawe. Wabula feche tugendo gamba. Tugenda kulistinga buli MP. Ateka muamani monsonga chi. Monsonga zo kuchusa constitution. Ne familia zawe. Tuziteke wa. Tuziteke wano. Fetu jayi yenge lije tunabe yukole lako. Na iba inabi batu agalamu. Runorutalu tumanyiwe tuinoluruana. Tetuwa inza tuba maso webatu. Mbubatu lete dechi sochi salema vegane maso. Wagalwa chevi mtu soka ni tubanga babitu nuli. Tusoke tumalirize kakamilioni tukejeko temutu kuba diversion ya te tukejeko mkaka familia koko na tukere tukejeko baliba atuka no kwe jamu amanyo ni batu uko kwe jamu amanyo kati chiri ya chifumu kwe chinombati eche jamu amanyo chiriwa chaga mbaka familia chikawarana where is he chiriwa baliba alimu diversion za wenga baina sete zibaba za usigea. Mbade sabandi kwenye kwa kwa MP yao. Omaiche ya sabotu kwa leleko. Sisi yao batu haba kiliza doji kwa atako. Gwe chobo kola chidibu HT. Uliriza. Gendo ula bebe eba MP yao kwa lebi. Ntwe bie chidongo. Ovali sitting okole posti. Nze njia kebelezo posti. Njia zazite kwa kupeji yangi. Segede. Mwemuwa mwagala platform. Gendo biogere. Ojenja bite kwa kupeji yangi. Gwetotia. Hei. Nete mtu momu. Katinze wababa ampadenga nalide. Osegede. Hei. Kamba buze bibuzo. Tu inakuwa fena. Katinze wemba nalide. Ngoro katite bigenda kutambula. Ya. Wana kiseka. Hei. Kukaba na Uganda. Bafubola wanga uli mtu wa. Aina access. Yogena ne MPU. Buli mtu wa. Aino kubela. Accountable. Na dala kwa boba MP haba kulembeze. Kubuli bigenda maso. MP wangi mutaka kuninga nine namba enjo gina na hebu nilunaku. Mugamba sebo. Wanunga sikula vichi. Nongato chikoze. Wana chikole la. Nina kula visa. Ida madili za chikoze. Kale tuyanziza anko. Tuyanziza. Tuyanziza. Wolofu. Wagwan seka. Tuli kuka familia kaka milioni yako kama yanja familia tukateke kutaka walieri. Butuke chisera nga nebuli statement jekakola te making a sense. Kumanga buta demo kasente buta andiso kuziza za kumuliro. Tebuma nyinti wano. Hey, wano tebati za omuliro. Gwe, ochimai ntina kuka familia kakata abantu wa basuwa mubatano. Boka. Goli monsichi. Boka. Boka. Yemu. Ate nebwefula nti bwarumwa nnyo. Nebwefula mu bwarumwa nnyo. Osegera. Kwegambe yo family yeta agira dalo kukuba nojijja wotu bapisa te bayina ajogera bamanyira. Bayina emitima emibi bulinga bulogo. Nkugambye munse banayo msajja. Sajja nganze se bilabo. Munse teredde obo buyina na kubera makomera. Nkubulira. Katikwali babantu bali bagamba muba paraso ya tegera ne buhuri la reasoning ye ne byayogera baba yee ne bandage famira bula ba mama byayogera mama ale wogwa kutata no muwo muzinda rogwa mu amayi kugamba family ya tusala magenda na madda ka family ka tusiba ka wakati ka kubira wakati ka kubira wakati ka kubira wakati gutebereza omuntu akoze bikolobero byonna na tana abantu. Nenga achia soboro kuhimilirango mtu wa good decades zibu na gamba.
buyo business ye. Dala tufunye chansi seboko kabadenga kajane kazala wa president mbone kagenda nacho mboko mbokubanga ko ka legend yeah mboko ne kagenda nacho ne kajane katugumbula abantu ne kagenda nacho yeah kefula ka nomani baka bachita bate nomani za na irani nomani uruzu Uzo ungena luva ako. Mm. Ako temo ka recording. Memwano bwosanje tukwejire ko daradara. Bakuparaso paraso. Nenga giti cha kabita. Paraso bona ko ka family ko nakafu. Nkugambe kireva je. Mm. Ani ali mu biwogana. Chintu chimwe chiruma abantu obe chiri kusaidi abantu katolo nekachikubira okwo mwaka mulamba nga kakubira kwecho nekavayo nekazara wate mwana tuina kojja kako ka family ze nko ako ka family te tuina kukalekera kansindikire kansindikira aganaga kansi olali kingisa hauno wali uno wali kingisa soko jobu zene kubantu kasajja ako tuino kakomerera okukati ira dala kutaka kabaka soko saleko tano soko saleko chenja gala kukingi saha tatuma ato oboliani tatuma ayeru mbide ntaro mwemune muku baka welekela nyinga yae ruelu mbide tatuma akasajia tuino kamaliriza tekadamu kutuasa mira segede tekadamu kutuasa mira wetuka lekela wano saa wazino ubusajia buline museveni bulia yu bulia sente segede Buli yeyo ne Museveni buli ya sente webogenda mu state ya bubifula nomo aka kasajja mwana ayisi akalida akamazeo bunywa omanyi ayisi kwe babukwatira sente zaako kalia yako yase enyimba zonna zekaa kuba kuva buto paka kati kazinyweddemu ayisi kazimazeo sente katunda poroti ku poroti ayisi ense kanywedde kamalawo nze nkubulira ako ka family kaatu tama lwakubate mwana tonziza ndo waliwo bantu wano abalemedde wano nabo bansobedde banne message okusitula okusitula ko kudoboze hey wako tusoke George wanyi mwana kiseka neyanza mwana Jena maso. Chiseka ngoba nisa biga, weba lenye mwana watu weba lide dela kutu tako. Nema moche etesa. Na yon gizi nuse sana ugamba nchi. Kakababa kwa wikangi na nika wana baba kadama ubaka isa. Ayy. Kamama kagwa mubakadama. Baka isa. Bali baka uta musupu. Akutafamide. Kunga abantu balimo genda mu kivuru ky'okusajja okusajja obule bukola ekivuru bufuna abantu tolimba George soko lindeko kamiliyoni ebivuru byasembye yokola ebisatu tayina bantu bayina ne kibakola gwe tomanyi nawe tomanyi Kamera zitunula wano. Kamera zitunula wano. Uyu kamiliyoni yagwa. Iba ina neje bali eri naba gundi bano babaita ba zitika imbira. Walobe bali nabo bayira. Mbera bidde bali ku kitundu bakiita. Baina je bali bafuna abantu mwenda nine. Kamiliyoni ne nako kagundi. Wala si bino si byakulimba. Byadala. Tewanaita na mwezi. Tewanaita na wiki 2. Waliwe chivulu chibabadde nacho.
bana mutubuli le chivulu checho kagundi ka edisendi ke kachi tegeka ka edisendi bafu na abantu mwenda mwenda yeah alinda ko njagala kumanya wali tewali abimanyi nako wana ba siba tono mwenda nine nzate nimba nze siku ba propaganda nawo manyi nze byange siku bilako propaganda neka edisendi era nali ngenda baku balwa ko banna ine bisumbu wa ebifananyi nebifananyi mbiina ba ekifo ekyo nera bideje kyali nera bidewo bana imumpandi kile chivulu echo wechali kubanga tewabula omu na Uganda amani bali na filigo bandi webale nyo abana baba no babimanyi bali na filigo bandi aha chali wa wama chali mchitundu chi ya bofu na bantu muenda kamilio ni nga leading singer nga yagendo kona chi atona anyumia na abeli wajia kula ibuwa numeke olimu studio ya si gwanga gwanga mje concert oba we bali bachiita echali ka filigo bandi bafu na abantu mwenda na bategesi abali mwao bano bankola ku bivulungu ba bandi bichi naze ne ka baby kange oba ate bachiita gwanga mje tebachiita gwanga mje echivulu echi wabe wachi wandika wano omanye nako zino buti okulangira kuno kubanga buchimanyi ndi babu wala na webuna alanga bajja bukuba kati bulangire yo munda oshegera ebivulu bye bulanga bubirangire yo munda ne chivulu kya salaka kenzo ewa arua kakenzo ka kafuna baino chulasi uliriza kakenzo kafuna baino chulasi neka lengera ngakala baba abayingide mu bivulu byo nabamba devye nikafuna baino chulasi kage no laba rekaka ibuno ngabazo la bechivulu brother umu alukiseka chenga no kusaba mwechirala bade kusaba anokuta kaisawo ego ina kudoboze era nawo ina kusaba abana Eyensonga tugenda jikona kencha. Eyensonga tugenda jikona kencha. Encha silwa sande. Encha silwa sande. Nenda jikolera live ya sawa meka. Ya sawa nya. Eyensonga eri mwaka badi akanene. Nefe Museveni tumuli mu bwongo tuti. Ese chobomanya. Eri mwaka badi akanene. Echo chiso chisala saidi zombi. Kati fetu genda kunonya jechita tusalira nyo. Jetugenda okola ki. Kubanga Eva waba tuli mu lutalo luno tugenda kujjako Museveni. Museveni agenda kola byonna byakola abimaleyo. Osegebe. Akole byonna byakola ajja bimalayo naye agenda vaako. Eyo point. Tumulese. Tetuliwo chogambe chocho kache yaka akole cheyakoze binji nyabi koze binji nyebijja bya planning okola na yefe tugenda mujja ko okategede ndi muna Uganda bobo yagala okusituka bobo uliriza muna Uganda yenna bobo yagala okusituka ina situka Museveni kukola chi kuvaako nga kyagulanya omutuuza wa wajja Museveni wotuza president wa Kyagulanyi ochegede na yete tugenda kwa mukabadi eno otafire bwatu otafire sebo manyi bwatu gamba ndi banange mujemo tulwanyise ee lwachi to umula bo umu zino gama mbivuddemu lwachi atuntuma lwachi ompita nzije nkulwanyise okategede eyo statement yotafire ojimanyi mujemo tulwanyise eyi ensonga nkugenje kunganya nina failo namba jenino jikolachi okujiisamu yensonga lwaki sinajikolachi Eva fe Museveni tumubeera muki
Kubanga Muhoozi ya treaty nze na gamba tasobola kukiriza mu civilian kutwala Ntebe echo che kisoka. Mau na gamba Kyagulanyi funa amajego obo yagala Ntebe. Nalwe iso na gamba tetusobola kuwa buyinzani Kyagulanyi. Obo ntegera. Ezo statement ziri ezo. Yensonga lwaki mbadde nkuba amapesa ga Museveni agaliwa. Amapesa ga Museveni jaganyigira. Aganyigira nyeno mubotafire. Bano batinyefunza. Bambabazi. Bano bani. Ngomutaba ni chigumaza. Umutaba ni tasobola. Tewali ayinza mukiriza kufuga. Osigidu. Na ye bano betu ino kutie nyo. Bano. Era omuntu yenna kubanga ensonga lwaki boogera nti bannamagye kubanga balina bwe bapulaaninga abali mu magye bye baagala oleeta saagala genda yeeyo tukuba kamiliyoni mundeke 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 kati kamiliyoni mundeke fe tulina olu fe Museveni tumuli mu bwongo gwe ky'oba omanya Fe Museveni tumuli mu bwongo. Kati ekituufu kiri nti kale kiri Kiria. Olimutu. Fena mje tulumbaga kongi. Tibajia kongu banze kamigo. Tubeereba na Uganda fena. Tuina lumba yo wenda fena tibino tebiri imu monene mondeke fena tuliba nene Benita thank you fena tuliba nene va George va mwebi ebintu fena tuliba nene fena we tulumba tulumbe fena Abampalampa bobanji. Gwomanya abantu bempe mirimu. Bali eyo babagamba mugende mukube kiseka. Gwe kyomanya nze ndika abantu abawera olukumi. Nga mission yabwe kukakanya kiseka muku. Waliwo be batuma okunzita. Abo nabo gye bali. Waliwo be bantuma okumbulaka meiringa. Abalala babatuma ku. Banji. Gwe kyomanya Museveni. Aina banji be yatuma. Mission ezenja ulonga bata geti nzani. Kati banna fobaleka. Kati naka blocking abu fake account ya mituwale esatu. Katuweko kubalala chance. Wako. Kamilioni gwe tuliko kamilioni. Tetumo vako. Edobozi liambuse muko anko. Wako media. Kubanga tuli eno ku Facebook ne ku TikTok kati awo yambuza kudobozi abeno bakuulire. Mwane dobozi lio wako dobozi lio nonsonyi wa teligenda sobola teligenda sobola muganda wange tetukulira vya dala siji yo na yali mu mute kamba jeko ndoboza wake dobozi lio sidunji dobozi lio tono sijiyo nawe Prosper
chigambo cha sebo. Sigamba, situla kudobozi ya bende bakuhulile. Mm. Kakati mkama wange. Mm. Nja kusokera kusonga ya mkulu saha. Mm. Manye seno, abantu batambulira mu nukwe usa. Na edobozi tono, nonso nyua. Juni ya genda maso. Juni ya genda maso. Banange, boboli mwoboti okuogere nyo, wanumunda ito sindika requesti. E, kubanga tuina aba Facebook kwenu, bababa ino kuulida. Juni ya, obambye yogere de mbate mwena. Juni ya eva se. Nse, nsobolo biyo yogere la. Juni ya eva se. Nsobolo biyo yogere la na enja gala mwena, mulio mwafu ne platform. Na esi ndika requesti nga tuli mwiyo gananga ato sobolo kuogera kenyo. Segede. Hey. Nsobo lopi ya yogerida vyo na. Newe guluba luna kululamba nze mbi yogerida. Hey, Mosh. Mosh. Genda maso, Jenny. Jenny, genda maso. Nawe webale kubayo. Bampulira. Gena maso. Wabula made nange chini ya chintu chinu mabuli jonga nyagala chogila kone inga simanyu kwentandikira. Hmm. Toshua made nga buli jonda wabantu waba wana kamili yoni. Nenga mpulira usumu nga mba kachobaka kasadja baka wana kuchi. Hmm. Ngevi ntubi okabe kakula viniza. Hmm. Na ye bambi saha. Saha chia koze ya jobu sungu kumotima. Hmm. Ya kawade level. Hmm. Ale tugenda kaku wampaka kuhuli la wangu. Kaku kaku sekuruwa irate moka leka ugo msotamo kube. Nenga neza. Kale bambi jeni kale. Keyanzi za jeni. Kaku ugo msotamo kube. Temoka leka alani. Mr. Chiseka jie wale pasi. Na ina tuwayo gende kukusitu ledovozi. Wanubana esibi ya bugole. Nze Mr. Chiseka je baleko sewo kale sebo nawe je baleko nkwe bazanyu na byarabyo kolabyo kwele kwanga nze nandi kusibye singa sister wanga chali bwo gwe nandi kuwadde kubango tuzibu damaso big up to your blow just sigala kumulamwa singa kisoboka nandi kuteye wafe kisolo nze wafe kisolo ndi kisolo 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 western chigazi eh nengu ayente Estevo. Ende te zichari yo. Zichari yo mpitirivu. Eee. Elanja karo kubilize. Hmm. Putu jitua leyo yonayo na wanse kwa tetu ukeyo. Hmm. Basi sabo buna wabagaba. Buna buna wabagwayo. Elanze chena andi kuwa denge. Nge chidame chisinga. Eee. Buna wabagwayo. Hmm. Umarujia maseko kandika. Kale kale alani chakavi alani. Yes. Kale nawe jebaliko. Kale nzikatandikira na kusonga ya kamilioni. Eh. Umaru tumanyidwa family yo. Mm. Teri bantu basegungabo. Mm. Kamilioni yakisinga wizo. Mm. Kusiteji omulundi ogutali gumu ejitali ebiri. Mm. Mm. Nani gama mama we squeeze nga wa mukwata kukabina obo busegu chiwumaru. Mm. Obo busegu wa chikula cha waguru nawe ngo muntu. Mm. Chota sobola kola umaru. Mm. Tamili yon tachi alina ndongo. Tachi alina chidako. Mm. Tachi alina. Mm. Kamili yon. Mufamina ya we yon na. Elia dala. Alaika ya singa no utategera no zako wizo. Mm. Umaru kamili yon na muchawa. Mm. Mwagala. Mm. Okusinzira. Mwaveno wajamu nupu weyezeri wajamu nupu atende ne president muntu mugezi nyo kubaya manya anti akakantu kayuda bazekale itakuvega nataka wakadi na ye kamilioni mufamila yona madensa asiramu palaso kubaya kubo uimaru wa triple b wine na ye statement vya jakora
na byote bigatta bwe mbadenjagala mu family eyo yonna kubaya kuba oluyimba lwenchu olwo kubanja omukulembeze bwe kitegeera umalu na ye watukoma okuleka buno obusajja nga butukwembadenjagala mu family tebulinza kutubalako umalu kingi saha elia ndalanga tuze umalu mbibia ndalanga nawe chochimanyi saa weno kingi saha yugana ya singe ndongo ya singa booking yebweru booking chiva kumanya ndongo ndongo chiji olina kamilioni alina nyimba chizi tambula saa weno tewali yegata kumirambo jimbebe kuru yegata kumirambo jikalifa yegata kumirambo ochimanyi ndi saha buchanga atandika ndongo takiri langa na kuwa dembu kuruno taliko Zizo nze bulijjo simanyi ndi nezivalu valu ya ziyiya saha yeyaruya naka sanya kanna kulekeka za ziyiya saha singa kamilio yena ma wanu wana Uganda kati sawa zino saha waliya munyamu kamilio ni adda ku mirambo jiri echo kubiri anaye giti Echama okuleta ekiteeso ekyo kyalireeta umalu. Ndaba wayinza okuva empulutulizi etuwa abantu awo waliwo akabadi ompulira obaddeko nga twogera woko enkya tugenda kujja tusunsula ensonga tugenda kujja tukubaganya ebirowoozo ku mawube kubanga mawu Museveni gwe yasindika mu biri mukago kuteesa nekkoni ya sindika yo opposition mau atesene koni waliwo ba minister waliyo bani Museveni ya sindika yo mau chitegeza mau bwali bubadi bwa Museveni nekoni kali jukira kabadi ka Museveni ndi Museveni abantu beyali ajje mu boyiza bali benguru ya chitegera ndi abantu abo bajja kudda bamukolechi bamulwanyise kati nakola atya bwe yakitegeera nti bajja kudda bamulwanyise nga inawo wano n'amajega akayira mu majege yali ayina okugejjako ng'agejjako atya kukulietinga ngululutalo baatemula abantu abo baatemula omwana w'omuntu abo abantu abo ne batemula abantu ne bakola ebikolobero by'abantu nga bwe basabirako ssente ku international community baakutugumbula abantu ne mawu yalimu kati kangubulire y'akantu akalala Museveni tasobola kukufula tasobola kuteeka mu government ye nga wamuvumako nga wamuvuma byaddala kanchi kudiremu buli muntu gwolaba Museveni gwateeka mu government ye manya yali yamuteeka eno nga kabadi lights of Sebagala nasa jege Sebagala owulira bano ba beti kamya bano ba mau Museveni bwakukwata nakuteeka mu government ye ng'obadde omuyekereri muganda wange obadde ng'olimbalimba bantu kino kitegeere era mawu baali bamusindika mu DP kutabangula ki DP nti ebyo ebibiina byonna Museveni yali yabitegamu abantu be ekyo kitegeere onfunye Museveni bwakulaba ng'oli kuki ng'omulwanyisa byaddala akimanya nti eyo endowooza yo bw'anaagiteeka mu gavumenti ye oyinza omulya munda nga ye bwe yali a gavumenti za banne tasobola kufuula minisita mbu yakujja eri wali omuyeekera byaddala muganda wange Museveni gwe mmanyi bw'oba wamuvumako toddangeeyo n'ogamba mbusimanyi navuma Museveni ebyaddala kati agenda kumpa sente mbu nzire mu gavumenti ye never bw'oba wamuvumako ebyaddala boyito mwesembereza okalaba akasajja ako mukayitanga akalabu akasajja ako kapenge penge omanyi statement je kakola kaga maze Museveni mumanyi tasonyiwa temunzi za Uganda nekatuke kisera nekakuba struggle nenga kajikubira nakeyo dekanda wano mwana si programu yango yagala jinjonona programu ya njeyo tusoke tukube kaka milioni tukamale Ensonga mbiri mwangu. Ensonga esoka. NRM. Eri nababuloga bangi besasula kati.
okuna fuya makuroga ku TikTok kubaga manyere ya amanyi mabuloga baweranga chikumi buli omunga alina account nga makumi abiri so waba awo ensonga ya amanyi ejja kati nga olaba King Saha bakoze sabali ku akaunti zaabwe buli omunga akaunti nga abiri ne bajja mu comment ne banafuya abantu balina okutegeera ekintu ekyo tebagendera nnyo ku negative attitude negative comment eziri ku social media naddala ku nsonga ebyo internet ebimanyi aba baana bali ku internet ogamba balalu Jenny, in fact, if you want to meet a young woman, you will meet a man for now, Vuma Vuma Moko. We will for now, Vuma Vuma Moma, you will never want to see Vietnam. Kaletrayans is the last again of mass. Last again of mass. One woman will see you. We will only see you at a civil. Police are very straight. Insonga jeriko ya kamilioni kamilioni Uganda baji fula ya kusada zanti wenchimcha majini kafuni na watu isi yeko shio ningenda kuji yako olimbi wa Ghana ya kwa zanyo King Saha ndiye wale kini ya kumagulu na amu gama wadehira David Ibi lai kama uvanti ya minyamba kelo mwabichi ni umutu wa college vio mugama ni wabachita o ono mtu akubira omukole ngoma nazina ni wabachita omugaba amzei lero chokoze tichi tichiriyo bachitegende encha ku sawa 5 abanenya saha ngura kuba yagambye kamilioni sibayi bichi bichi yera bide ndabe pala safu gumambo simanyi wera bide birungi byako ebirungi anti osho okole birungi binje kibichi muna kibiziba nenga birungi ki yamuyigiri yamuyiza kunyimba yamuwedobozi yamuwadobozi kamilioni kato oba yali badde yeka yamuyiza yo meka kuzaina meka kati atwe sojo ensongeri ngatu ina neze tumanyi saha ze yamuyiza ze yamuyiza gwegendo tunulira abantu saha bakolaganye nabo okuva ku chaga chaga yamuyiza nge nyimba zili enkadde chaga yaga awo muveo oyingire kwani bave kumu oyo kamilioni omumanyi Bapapa CD, simanyi ba melody, simanyi bano bani, simanyi bani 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 bani. Leka nkubulire. Kasajja kala mutima mubi. Kasajja kala mutima mubi, teka agaliza. Teka agaliza. Omwana yakagambye bandi product yo lwacho nkuba. Ugoge na mbantu we wanati ndi product yo ndi lwacho nkuba nze product yo tonjagaliza. Aba Facebook mbatani. Kasajja kazibu nyo. Kasajja kazibu nyo. Family tu SBA. Aba Facebook mo jeno ku TikTok. Feno tu wako lebeda. Bievyo. Ebi gambo. Muna Uganda. Eva. Bango omanyi. Nchirino omulimo. Omulimo ogwo tegunnaba kugwa. Ofuna zobo tegunnaba kugwa. Walo bi diversion ebitekebwa tekebwa awo. Tuino kusabula sabula amazima ntugajayo tuino kubera ku mlamo omutufu mlamo gwejine ogututwala ku buwanguzi mlamo gwejine ku government ya nnachemalira tufune government ya abantu government efa ku bantu efa ku bannansi efa ku bantu bekulembera so si zino government ezifa ku ba Uganda bakona abemikwano jino Museveni za jatembeta ebyo natu ino kubikola nga tufuwa kulaba nga tukole gwanga Fenai tunenyumiriza. Nga buli muntu yeye agalia. Nga botanika business unajua jitanikide. Nga ujifuna. Nga botanika business. Nga muna kubii. Nga mwezi kune kwa mwaka. Kwa nivada mcharo. Nga teka mwezi mbi mpitifu. Luwachi. Luwa msolo. Luwa ngudombi. Luwa bintu. Evi chamu. Evi kwa government ya jino Museveni kwa nte agaliza. Na Uganda. Kula kula na bobe ya agaliza voka. Hatino tucha ino mlimo, idangu mlimo ugo, tuina guga tawamu, collective responsibility, tuina kwe kwa tangana wamu, tuina kwa tawano kwa tuwali, tumaitu sindike ndodo. Tujoshi nine cha wanga, Uganda feja kuwetede. Mbaga lanyo, muka matuna saba, kumire, mwela.